kitaffe tukwebaza olw'akawungezi kano. Father, we thank you for this evening. Twebaza olw'ekisa kye ekituledde Mukama. We thank you for the grace that has sustained us, Lord. Ye ggwe Katonda waffe. You are our God. Tuli bantu bo. We are your people. Tulabika maaso go. We come before you. Mukama yogera gye tuli. Father, speak to us. Weebala olw'omulimu gw'otukolamu. Thank you for the work you do in us. Tukkiriza nti waliwo w'otutwala. We believe that you're taking us somewhere. Waliwo w'otugye. There is somewhere you've taken us from. Era nga waliwo we tuli And there kaakano. is somewhere we are right now. Naye ate olina w'otutwala. But as well, you're taking us somewhere. Ekigambo kyo nga kyogerwa. As your word is being spoken, Omwoyo omutukuvu the Holy Spirit, kifukeeko obulamu. may you pour life in it. Leka kive mu nnyukuta. Let it come from the letter Kifuuke bulamu gye and tuli. it becomes a life to us. Tukwaniriza omwoyo We omutukuvu. welcome you, Holy Ye Spirit. gwe maanyi gaffe. You are our power. Gwe buwanguzi bwaffe. You are our victory. Gwe bulamu bwaffe. You are our life. Mu ggwe tubeera balamu. In you we are alive. Mu ggwe tubeera baana ba In Katonda. you we are children of God. Era mu ggwe And in you tugenda sikira obulamu we are obutaggwaawo. going to inherit eternal life. Twebaza olw'ekiseera kino. We thank you for this time. Tuggulawo emitima gyaffe. We open up our hearts. Tuguddewo obulamu We have bwaffe. opened up our lives. Twagala kukola kigambo We kyo. want to do your word. Twagala kubeera baana abakusanyusa. We want to be children that marry you. Nga bwe watwagala. As you loved us, Naffe tuyambe tukwagale. help us as well to love you Ate twagale n'abantu bo. and to love your people as Weebala well. omwoyo omutukuvu. Thank you, Holy Spirit. Tukwaniriza We welcome mu you Kristo Yesu. in Christ Jesus. Amiina. Amen. Amiina. Amen. Haleluya mikwano. Amen. Mukama tumwebaliza ddala. We thank the Lord so much. Amannya gange nze Lubega Fred Patrick. By name's Rebecca Fred Patrick, Era nga nsanyusa okubeera wano ku Lwokuna. and I'm so delighted to be here this Thursday Twogera ku mwoyo omutukuvu n'ekkanisa. as we talk about the Holy Spirit and the church. Neebaza bakama bange. I thank my leaders Neebaza abasumba bange. and I thank my pastors Olw'obwesige buno for this trust okwogera eri abatukuvu to speak unto the saints aba Mukama. of the Lord. Era we neebaliza omusumba Dr. Joseph Serumaga Lubwama And I take this opportunity to thank Pastor Dr. Joseph Serumaga Rubama, atukulembedde obulungi wamu ne maama Sarah Serumaga. who has led us well together with Mami Sarah Serumaga. Twebaza omulimu gwonna Mukama gwakukozesa We thank you for all the work the Lord is doing through mu you Joshua generation in eno. this Joshua generation. Neebaza abasumba bange bonna. I thank my pastors. Mwebale kunjagala. Thank you for loving me. Mwebale kunzikiririzaamu. Thank you for believing in me. Neebaza omusumba Dennis Musoke I thank Pastor Dennis ku lwa Musoke ttiimu y'Olwokuna. for the Thursday team. Era nja kuddamu nkyogere And I will speak it nti again nkwagala nnyo Pastor Musoke. that I love you so much, Pastor Dennis Era ndi Musoke. student wo ow'amaanyi. And I'm your powerful student. Mukama tumwebaza olw'omulimu gwonna. We thank the Lord for all the work. Neebaza Mukama olwaleero And I thank the Lord for today ndi ne mukwano gwange that I'm with my friend Afua Kagoya Afua Kagoya okunzivuunula. to interpret me. Mukama akwenye omukisa nnyabo. Amen. Weebale kuweereza Mukama. Amen. Ate ne mukwano gwaffe And our friend, alina engeri gy'asayiningamu erinnya there is a way she signs her name. amaze okuliteekayo. She's Mildred. Bw'oba ye Mildred, Mukama tumwebaza. Amen. Tumaze ekiseera ku Lwokuna nga twogera ku mwoyo omutukuvu n'ekkanisa. We've spent some time on these Thursday classes speaking about the Holy Spirit and the church. Era tubadde nga olunaku luno lwaweebwayo And this day was given in ekkanisa yaffe, into our church, abasumba baffe, our pastors, twogerenga ku mwoyo omutukuvu n'ekkanisa. to always talk about the Holy Spirit and the church. Era njagala okwebaza abasumba baffe And I want to thank our pastors olw'okubikkulira okunene bwe kutyo for this great revelation nti tusaana okubaako n'okuyigirizibwa That we okw'omwoyo omutukuvu. that we ought to be taught about the Holy Spirit. Kubanga ekkanisa eno Because this church, gye tulimu the church we are in, yatandikibwa ku musingi gw'abatume ne bannabbi. was begun on the foundation of the apostles and the prophets. Yaweebwa omukwano gwaffe omwoyo omutukuvu It was given to our friend the Holy Spirit agiyambe to help it, okutuzaaza ng'abaana to adopt us as children, tusobole okumanya bifa mu famire empya, that we can get to know what partakes of the new family, tusobole otambula ne famire empya, that we
can walk with a new nga family. yatuyamba otulungamya. And it's the Holy Spirit to guide us. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Era omwoyo omutukuvu ono And this Holy Spirit, bw'obanga tomunywegedde if you've not embraced Him, obulokozi bufuuka buzzibu nnyo salvation becomes so hard. ate bufuuka buzito nnyo And it becomes so heavy for you. olwanagana n'ebintu bingi You struggle with a lot of things. okolera mu maanyi ag'omubiri You walk in your carnal strength. naye ate bw'omunywegera But when you embrace the Holy Spirit, wabaawo engeri gy'ayanguyamu obulokozi there is a way He quickens this journey of salvation. n'akozesa ebirabika ng'ebizibu. And He uses things that seem to be impossible. tumaze ebbanga twogera ku kwagala We've taken some time speaking about love. omwe mutukuvu nga yatuyamba okufuna okwagala kuno And it's the Holy Spirit that helps us to get this love. era kibala kya mwoyo And mutukuvu it is a fruit of the Holy Spirit. naye obanga tolina mwoyo mutukuvu But if you do not have the Holy Spirit, bannange tosobola kwagala mulabewo you cannot love your enemy. tosobola kwagala omuntu yakola ekintu You ekibi cannot love someone who did something bad to you. tosobola kwagala muntu yakukosa You cannot love someone who hurt you. naye awali omwoyo But omutukuvu where the Holy Spirit is, byonna biyinzika all things are possible. obulokozi bufuuka bwangu Salvation becomes swift. mu linnya erya In yesu the name of Jesus Omwana wa Christ, Katonda the omulamu. Son of the living God. olumu ngenda ne mpulira ebigambo Sometimes I hear some words nga tubyogera ng'abalokole and we speak them as born agains. waliwo akatami ke nabadde mpuliriza There is a video I was listening and naye oli watching, ajja n'ajjamuko ennyiriri nga bw'agenda azinokolayo but someone picks out some scriptures n'agamba nti tell yourself Isaiah 54 and he says, weegambe Isaiah 5:4, n'alyoka alwogera and then he speaks it. nti weegambe nti no weapon formed against me shall prosper. Mugambe nteri kyakulwanyisa kiweesedde eri obulamu bwange ekinaalaba omukisa. But you are quoting 54:17 Naye okwata ekyawandiikibwa Isaiah 5:17 when there is Isaiah 54:14. ate nga waliwo Isaiah Before 5:14 you reach verse 17, nga tonnatuuka ku lw'ekumi there is verse 14 waliwo olunya which lw'ekumi says that in righteousness you shall be established. olugamba nti mu butuukirivu mw'oluyima nga kunywezebwa. Then when you are established in righteousness, Kakati ng'omaze okunywezebwa mu then you butuukirivu, can say that no weapon formed against me shall prosper. olwo nno osobola okugamba nti tewali kyakulwanyisa kiweesedde eri obulamu bwe kinaalaba omukisa. But we've been made into microwave born again. Naye tukoleddwa mu bulokozi buno obwanguyizibwa. You quote something, just one verse, Olina olunyiriri olwekwatako olunyiriri lumu lwokka, and you think things shall work for you. n'olowooza nti ebintu bigenda kukolera ggwe. In the end, we are getting frustrated Mu nkomerero tugweddemu because amaanyi, God is not a God of one verse. kubanga Katonda si ye Katonda w'olunyiriri Now, olumu. the Holy Spirit helps us Omwoyo Omutukuvu atuyamba to read the entire word, okusoma ekigambo mu bujjuvu bwakyo, understand the entire word, okutegeera ekigambo mu bulamba bwakyo, not picking one verse. si kujjamu lunyiriri lumu And you lwokka run with that. odduke n'olwo. We've been so much deceived. Tulimbiddwa nnyo That tell yourself Deuteronomy 28. nti no weegambe ekyamateeka olwokubiri 28, I am the head and not the tail. nze mutwe wabula si mukira. True, you are the head and not the tail. Kituufu gwe muteso si But mukira, who are they speaking to? naye boogera eri ani? They're speaking that one in verse 1. Boogera eri oyo ali mu lunnyo olusooka. Before you reach verse 13, Nga tonnatuuka ku lunnyo there is olw'ekumi verse 1 waliwo olunyiri olusooka which says olugamba that if you faithfully obey nti bw'ogonderanga the voice of the Lord, eddoboozi lya I Mukama, think that's what it says. nti awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda If you wo, diligently obey the voice of the Lord your God, bw'onyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo, okukwata ebiragiro bye byonna doing all his commandments, bye nkulagira leero which I command you today okubikolanga, to do, Mukama Katonda wo the Lord your God anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku will nsi, set you high above all the nations of the earth. n'emikisa gino gyonna And all these blessings ginaakugiranga, shall then come upon you and ginaakutuukangako overtake you bw'onoowuliranga eddoboozi lya Mukama if Katonda you wo. obey the voice of the Lord your God. Now, Olwokusatu, even if you stop there, Amen. in verse 1 and 2, they are telling you mu lunya olw'osooka n'olwokubiri that you bakutugamba first do something nti olina ky'osooka okukola
before you become the head. nga tonnafuuka mutwe But for us, we are just declaring things. naye gw'olangira bulangirizi I am bintu the head and not the tail. nze mutwe so si Tell mukira yourself. weegambe Oh, come on. It's not working like that. tekikola bwe kityo First follow verse 1. sooka ogobere olunyiri And olusooka verse 2. n'olunyiri Then olwokubiri you can say verse 13. olwo noosobola kwegamba olunyiri olw'ekkumi n'essatu Because it's a condition kubanga that kakwakkulizo if you do nti this, nno bw'okola kino then this will happen kino to you. kigenda kukutuukako That's why we thank God for the Thursday class. yensonga lwaki twebaza mukama ku lwa thursday class Because we are being taught. kubanga tusomesebwa We are not just here to cram verses. tetuli awo kukwata nnyiriri No. nedda I don't want you to be microwave Christian. saagala obeere omulokozi ow'ekibugumirize You know, it pains me. omanyi kinnuma nnyo Instead of holding on to the Holy Spirit mu kifo ky'okwokwata omwoyo omutukuvu to help us read the entire word and understand it okutuyamba osoma ekigambo kya katonda mu bulamba bwakyo n'okukitegeera and do it, n'okikola we are jumping with the selfish ministers. tuli awo tubuuka n'abaweereza abeeyagaliza bokka Because we go out happy kubanga tufuluma nga tuli basanyufu and then we bring the man and whatever. ne tuleeta ssente ne tuwa omusajja wa katonda Tell yourself, weegambe some trust in chariots, nti abamu beesiga some embalaasi trust in horses, abamu beesiga embalaasi but you zaabwe remember the n'amagaali name of the Lord. naye ffe tujjukira erinnya lya mukama That is Psalm 20 verse 7. eyo zabbuli 2 But olw'omusanvu before you reach verse 7, naye nga tonatuuka ku lunnyi there is olw'omusanvu verse 6. waliwo olunnyi olw'omukaaga Which says olugamba But now I know nti no kakkano that the mmanyi Lord serves his nga anointed. mukama alokola oyo gwe yayiwako amafuta Are you an anointed of God? wafukibwako amafuta ne mukama Before you katonda quote verse nga 7. tonnagenda ku lw'omusanvu Hallelujah. Amen. Many things they tell us to quote. ebintu bingi bye tugamba okwerangirirako Tell yourself, weegambe we are more than conquerors tuli bawanguzi through n'okukirawo him that loved us. okuyitamu eyo Tell yatwagala yourself, weegambe that is Romans 8:37. abaruumi But 8:37 before you reach 37, naye nga tonatuuka wa there is 37 verse 35 waliwo olunya olwa 35 where Paul said pawulo ng'agamba that in all this we are more than conquerors. nti mu bino byonna tuli bawanguzi But n'okukirawo before he says that, naye nga tanakyogera ekyo he first says, asooka gamba who shall separate us? Who shall separate us? Romans 8:35. Now, the one they tell us to quote is 37. batugamba okukootinga But 37 tell yourself. nti nno weegambe Tell yourself. weegambe But before you tell yourself 37, naye nga toneegamba tell 37 yourself 35 also. weegamba What 35 does it say? agamba bwe bati abaruumi 8:35 ani alitwawukanya n'okwagala kwa Who kristo shall separate us from the love of Christ? kulaba nnaku Persecution? oba kulumwa Is it distress or persecution? kulaba nnaku oba kulumwa oba kuyigganyizibwa oba njala Is it famine? oba kuba bwereere Is it nakedness? oba kabi Is it danger? oba kitala Is it sword? No, he says that who can separate me from the love of ani Christ? asobola otwawukanya n'okwagala kwa katonda The man is committed. omuntu yeewaddeyo Paul was committed. pawulo yali And said, yeewaddeyo nothing can separate me. ng'agamba tewali kiyinza Nothing kunjawukanya can separate tewali me. kiyinza kunjawukanya Then he goes on to say n'agenda nawe that n'agamba in all these things naye mu ebyo byonna we are more than conquerors. tuwangudde tuli bawanguzi Now n'okukirawo you want to tell yourself nga katayagala kwegamba only the good parts. ekitundu ekirungi kyokka That's why you have the Thursday class. yensonga lwaki tulinayo thursday class I've eno had this introduction to show you the importance of being taught. nkoze okwanjulira kuno nga njagala kukulaga amakulu ag'okuyigirizibwa And that's why we have the Holy Spirit in the church. era gwe omulimu gw'omwoyo omutukuvu mu kkanisa Yensonga lwaki omwoyo omutukuvu gw'olina okwekwatako ennyo. that's why you have to cling so much on the Holy Kubanga Spirit yagenda okuyamba okumanya because he will help you to nti know wadde oyo ayogedde ekigambo ekyo that however much he has spoken that naye word nga tonnakituukako but before you get that sooka word okole kiri. first do the other condition. Katonda waffe wa nnono, Our God is a God of si principles. Katonda wasitula butebe, He's not a God of lifting up si chairs. wa kunyoola mikono, He's not a God that is arm twisted. wa
nnono is a God of principles. okola nnono ze You do his principles. ekinsanyusa What marries mu me. kyamateeka olwokubiri In 28 Deuteronomy 28, agamba nti bw'onoowuliranga okunyikira it eddoboozi lya says, mukama if you diligently obey the voice of the Lord n'okola ebiragiro bye and you do his agamba commands, bugirye emikisa he said these blessings, gijja kugira they will come to you gikuyise and they overtake you. si gw'ogiyita Not you to overtake the blessings. gw'olukola kiri kye When bagamba you do the condition, gyo nga gikugira the blessing will come ate nga and gikuyise they overtake you. ojja kwesanga bwesanzi You'll find yourself ng'oli mutwe when you're the head, nga toli mukira when you're not the tail. si byakugamba weegambe Not weegambe just declaring upon yourself. tell yourself Wegambe, wegambe. mulokole tokkiriza kukukyamuukiriza Born bukyamuukiriza again, don't just be appeased like that. yayo ogamba omwoyo mutukuvu You go back and tell the Holy njagala Spirit, ekigambo kyonna mu I butuku want bwakyo the word in its entirety. amiina Amen. tube twogera kwagala We've been talking about love. nabasuubiza nti twenakomawo wano I promise that when I come back here, tugenda kulaba ku miganyulo egiva mu we kwagala are going to see the benefits that come from love. bwe njogera okwagala When I talk about njogera love, okwagala okw'obwakatonda I talk about the agape love. okwagala okutaliko bukwakulizo The love that has no conditions at all. okutatunuulira ki kyenfunamu That doesn't look at what do I get from it. okutatunuulira ono muyita It ntya doesn't look at how you call the person. okuli kiriya It is very clear miganyulo ki ekibirimu what benefits are in this agape love. ng'oyagala katonda n'abantu be When you love God and his people. abantu bangi mu kanisa Many people in church, twesanze nga tetufunye kwagala we find ourselves when we've not gotten that love. naye ate But yet still, oddayo ne weekebera when you go back and examine yourself ogamba ki kye nasiga and you say, what did I sow? nze ki kye mbadde nsiga What have I been sowing? abantu abasinga tetukibikulirwa Many of us, we don't get revealed to nti bw'oba tolina ky'osize that when you've not sowed anything, tewaba makungula there is no harvest. weebuze bantu bameka You ask yourself how many people bendaze okwagala kwa that have katonda shown the agape love, the love of God. si lwakuba mbamanyi Not because I know si them, lwakuba mikwano gyange not because they're my friends, naye mbalaze lwa kwagala kwa katonda but I've shown them because of the love of okuli God, mu nze which is in me. kubanga ky'osiga Because what you sow Ky'okungula. is what you reap. that's Galatians 6:7 Abagatiya 6:7. he says do not be deceived Temulimbibwanga. God is not mocked Mukama for tasekererwa. whatever one sows Kubanga omuntu kyasiga that he will also reap bw'atyo bw'akungula. mukama bulijja tuterawo opportunities Normally God puts for us opportunities of platforms. aterawo emyaganya He puts for us opportunities tusobole okusiga okwagala for us to sow love. gweoyagala abantu bajje nnyo ku mbagayo For you want people to come to your wedding. bakole nnyo ku mbagayo They work so much on your naye wedding. weebuuze But ask yourself, abantu nga bawasa mu kkanisa as people are getting married and wedding in church, mbadde nfaayo okwenkana ki how much have I been minding? kati oyogera ekkanisa yonna yonna edduka ejje ku Now mbaga you want the whole church to come and support your wedding. gwe bulijjo weegamba You always tell yourself, nti nze sirina me, I don't have. sirina I do munnange not have money. kasita mpeereza I serve people. I serve God. kasita mpeereza The katonda good thing I'm serving nze God. sirina kyakuwa I do not have what to give those weddings. I have little Nina katono nnyo. for my family Kamala family for yange. me and my son Kamala nze ne mutabani wange. that's what you've been saying Ekyo badde we see weegamba. the widow of Zarephath. Tulaba nnamwandu ono ow'ezalifaasi. Let's read about her in 1 Kings 17. Ka She tumusomeko had the same mentality mu bassekabaka ekisooka yalina endowooza y'emu of I have little, ng'agamba nti nina kitono I nnyo cannot show love, sisobola kulaga I kwagala have little. nina katono nnyo. I will show you how God surprises her. Ngenda kulaga engeri mukama gye yamwewunyisaamu. 1 Kings 17 bassekabaka ekisooka 17 verse 8. olunnyo lw'omunaana. Then the word of the Lord came to him. They're talking about Elijah. boogera ku Eriya
awo ekigambo kya mukama ne kimujjira nga kyogera Arise, nti golokoka go to Zarephath, ogende which Zerefaasi belongs to Sidon, ekya Sidoni and dwell there. obeere eyo. Besides, Laba I have commanded the widow ndagidde omukazi namwandu there to feed you. ali eyo okukuliisanga. Behold, Laba I have commanded the widow there ndagidde namwandu omukazi ali to eyo feed you. okuliisanga. God is speaking to the man of God Mukama ayogera eri omusajja wa and Katonda telling him amugamba that go to Zarephath tino gende of Zarefaasi Sidon, e Sidoni, go to Kasubi gende Kasubi of Kampala. eya Kampala. Behold, I Laba have commanded somebody nina there gwe ndagidde eyo to show you some love. okulaga okwagala. So he arose and went to Zarephath. Awo n'agolokoka n'agenda e Zarefaasi. And when he came to the gate of the city, Awo yatuuka ku wankaaki w'ekibuga. behold, Laba a widow was there gathering sticks. omukazi namwandu ng'aleeyo ng'alonda enku. He has reached the spot where they told him. Atuuse mu kifo kye baamugambye. They've told him there is a certain Rubega who is there, Bamugambye waliyo olubega omu ali who's eyo going to show you some love. agenda kukulaga okwagala. Just go there. Gwe genda. And when the man reaches UCC, Omusajja wa Katonda bw'atuuka ku UCC they have told him that bamugambye he's a fat man and dark. omusajja omunene ate You muddugavu will see him. ogenda mulaba. And that's what happened. Era The kyekyatuukawo man Elijah reached Zarephath, Eriya yatuuka e and Zarefaasi at the gate, era ku wankaaki the weene widow was there. namwandu we yali. This is a widow. Ono namwandu. Remember, Jjukira namwandu. behold, the widow was at the gate gathering sticks. Laba namwandu yali awo ku wankaaki ng'akuŋŋaanya enku. And he called to her and said, N'amuyita n'ayogera nti bring me a little water in a vessel nkwegayiridde nkimire otuzzi mu kibya that I may drink. nywe. Bring me a little water in the vessel Ndeeterayo amazzi matono mu kibya that I may drink. nsobole okunywa. Remember, the man is coming at the command of the Lord, Jjukira omusajja wa Katonda ajja nga Mukama yamaze that omulagira there is a certain afua there. ng'amugamba waliyo afu erudde Go to egy'ogenda her. genda gy'ali. When they told the widow, Bwe baagamba namwandu it was ono very easy for the widow kyali kyangu nnyo eri because it namwandu was water. kubanga gaali mazzi And buzzi. in verse 12, Mu lunya lw'ekkumi in verse n'ebbiri 11, mu kkumi na lumu as she was going to bring the water, awo ng'agenda okukima amazzi then Elijah called to her again. awo Eriya n'amuyita nate Bring me a morsel of bread in your hand. n'amuyita ng'agamba ndeeterayo akamere mu mukono gwo. With the water, it was easy. Amazzi kyali kitono nnyo. Naye bwe baatuka kagaati, But when it came on this ebintu morsel of ne bread, bikaluba. the things became hard. eri abamu ku ffe There are some of us, ng'omuntu bw'agamba nsabiraako, when someone tells you pray for me, kyogamba tugatte emikono. that is easy. Let's join up the Naye hands. bw'agamba nti okumala olw'essaala But when they say after the prayer, mpaayoko n'essinya 3,000, give me like 3,000 awo shillings, nno ne byesikamu. the things become tight. Namwandu ku mazzi yayanguwa. On water, the widow was very aba fast. agenda, As she was going, musajja wa Katonda the n'amugamba man of God told her naye akagaati that I also need nkeetaaga. that morsel of bread. Listen to what happened Wuliza in ekyabeerawo verse 12. mu lunya lw'ekkumi And n'ebbiri. she said, N'ayogera this is nti the widow, ono namwandu as the Lord your God lives, nti nga Mukama Katonda bw'ali omulamu, I have nothing baked, siyina mugaati gwonna only a handful of flour in a jar wabula olubatu olw'obutta mu pipa and a little oil in a jug. n'otufuta mu kasumbi. And now I'm gathering a couple of sticks Era laba nsenye enku that I may go in and prepare it nsobole okufumba for myself and my son, eyange n'omwana wange that we may eat and die. tulye tulyoke tufe. Remember, Jjukira Elijah is here Eriya ali wano when the Lord has told him, kubanga Mukama I amugambye have commanded the widow. nti ndagidde namwandu. It means Kitegeeza the instruction had gone before. nti ekiragiro kyali kikulembedde. Mukama yali ayogedde ne namwandu okusooka. God has spoken with the widow first. Alinda obugonvu bwe Is waiting for obedience n'okulaga okwagala. and showing the love. Ekiragiro kyatuuse dda The instruction was first eri namwandu. to the widow Kuba Mukama tayogera bulimba. because God doesn't lie. Yagambye Eriya, He told Elijah, waliwo omunamwandu gwe ndagiye there is a widow I've commanded akukola to obulungi, do you good, akulaga okwagala. to show you love.
waliwo gwendagidde There is someone I've commanded asasule biru ze ez'eddwaliro. to pay your hospital bills. Waliwo gwendagidde There is someone I've commanded akusuza olwaleero. to accommodate you today. Waliwo gwendagidde There is someone I've commanded akulaga okwagala. to show you love. Waliwo There is gwendagidde someone I've commanded akukubira essimu to give you a call akuzeemu to amaanyi. encourage you. Waliwo There is gwendagidde someone I've commanded. kati obuzibu ne butuuka. Now trouble came in. Bwe njagala olowoozeemu gwandaba. That I want you to think about you watching me. Naawe ampuliriza. And also you listening to me. Bintu bimeka That how many things Katonda by'alagidde that God has instructed you obyanukudde and you've responded to n'olaga them okwagala. and you've shown love. Bantu bameka How many people, Mukama ng'ayogedde naawe when God has spoken with obeeko you, gw'olaga okwagala that you just loved someone, okwobwa Katonda that godly love, n'ogamba nti jja muwako mazzi gokka and you said, I only give them water. akagaati sirina I don't have the bread. kano ke nsigazza The one I'm remaining kange with na mwana is for wange me and my kano child. ke tusigazza What we are remaining with ka mu kanisa yaffe is for yokka only our church. kano ke tulina What we have ka mu famire is yaffe for yokka our family. kano ke tulina What we have ka bizinesi yange. is for our business. Mukama n'atunula. And the Lord considers, Mukama atunulira namwandu. the Lord looks at this widow. Eriya ali mu maaso ga namwandu. Elijah is before the widow. Oh, tugende mu maaso. Let's continue. In verse 13, Mu linnya lw'ekkuminasatu, Elijah said to her, awo Eriya do n'amugamba, not fear. totya, Go and do as you have said. genda okole nga bw'oyogedde, But first make me a little cake of it naye sooka onfumbiremu akagaati and bring it to me. okaleete gye And ndi, afterward, oluvannyuma make something for yourself and your son. weefumbire wekka n'omwana wo. Ako koolina akatono. That little you have, Kagabaneko you n'owooluganda. share with the brethren. Manyi kwe kali katono. I know it's very little, Ate waliwo kye njagala and there okukola. is something I want to do. Naye gwe kolaba nga katono. But what you say small Lagako okwagala okusooka. shows the first love, Tulabe ekinaddirira. and we see what will come Katonda after. agamba God is saying, ekyo ky'olaba nga kitono. what you see as Sooka little, olage okwagala. first show love. Mu ruumu ey'emu gye In musulamu. that one room we reside Mu in, ruumu ezebbiri. in those 2 rooms, Mwoba oleeta omuntu. that's when you should bring Asule someone nammwe. and you accommodate them. Musajja atuwa obujulizi wano. A man testified to us Basula mu kisenge na ddiiro. that they had 2 rooms, a bedroom and a sitting room. Ye ne mukyala we balina abaana babiri. Him and the wife, they have 2 Naye children, baatwala abaana babiri and they took 2 ne children babatwala eka and they took them home ne taata waabwe. with their father. Balina kisenge na ddiiro. They have a bedroom and a sitting room. Musajja yawa obujulizi wano. He testified Nabo here. baleetera wano. I brought him here, Era nange natuukayo awaka. and even me, I reached the Mu place. kisenge n'eddiiro. In the sitting room and the Nga bedroom, bo bali babiri omwami there n'omukyala. were 2, the man and husband, N'abaana babiri. and the 2 children. Mwe baleeta famire endala. That's when they bring another family Erina taata as a father n'abaana babiri. and 2 children as well. Mukama agamba namwandu. God is telling the widow, Manyi olina katono. I know you have Naye God, kagabane n'ono. but share with this Tulabe one, ebinaddira. and we see what will come after. Behold, I Laba, have commanded. ndagidde. In verse 14, Mu linnya lw'ekkuminennya, it comes the bombshell. wajjawo wano ekiwatuka, ekinyeenya. Kino kye tutamanyi. This is what we don't know. Omuganyulo ogusooka. The first Bwe benefit tulaga okwagala. when we are showing love. Verse 14. Olunya lw'ekkuminennya. Ewali omuganyulo ogusooka. That's where the first benefit is. Kye tuganyulwa. What we Nga benefit tugaanye okwekwata katono. when we fail to cling unto Naye ne God, tukasumulula. but we Ne release tulaga okwagala. and we show love. Omuganyulo ogusooka. The first benefit Ogwa agape love. of agape Ne love gujja mu verse 14. comes in verse For 14. thus says the Lord, Kubanga bw'atyo bw'ayogera the God Mukama, of Israel, Katonda wa Isirayiri, the jar of flour shall not be spent, nti epipa y'obuta and terikendeera, the jug of oil shall not be empty, so n'akasimbi k'amafuta until tekaliggwaawo, the day that the Lord sends rain upon the earth. okutuusa ku lunaku Mukama lw'alitonyesa enkuba ku nsi.
haleluya haleluya. Amen. Mukama ng'agamba God is saying, bw'olaba olina katono when you see you have naye little, bw'ondaga but okwagala when you show me love, bw'ondaga when okwagala you show me the love, nonjagalira abantu and you bange love for me, my people, kano akatono this little keŋŋenda okukozesa is what I'm going to use. tekajja kugwamu It will not cease paka enkuba lw'erijja. until the rain will come. ono omusajja yali atuwa obujulizi era This same man was giving a testimony to us. yali atugamba nga tukyadde ewuwe He was telling us when we visited his place mukama abadde mwesibu that God has been faithful. tebasulangako njala They have never slept ne hungry. wakati emirimu nga gigaanye Even when the works have failed mukama aleeta out, abantu ne bagabira. God brings people and they provide. twekutte katono We've clung unto God. tugamba tetulina We say we do not have, naye waliwo ky'olina but there is something you're having. soogera bino I'm not speaking this singa abamu abali selfish abaweereza nti sente abantu baziyiwe because some of those who are selfish ministers, they want people to take away njogera the bino money. okukugamba I'm speaking to you, telling you kwagala kwa katonda that the love of bwe God, twagala katonda when we love God twagala and abantu we love His people, waliwo emiganyulo egikirimu there are benefits therein. bagamba namwandu That telling the nti widow epipa y'obutta that your flap pipe, tegenda kukalira it will not cease, naka nakasumbi k'amafuta and even this trunk of tekagenda kuggwamu. and this vessel of fuel will not cease. As the Lord lives, Nga Mukama bw'ali omulamu, have you shown some love? olaze okwagala okumu. When the Lord commanded, did you respond? Mukama bwe yakulagira waddamu. In John 3:16, Mu Yokaana 3:16, when God taught us Mukama bwe yatugamba showing love, okulaga okwagala, as when He showed love, He gave. nti bwe yalaga okwagala yawa, He gives us a taste of love, atulaga engeri gy'ayagala. which many of us have failed Abasinga kufa kye tulemereddwa okukola under the pretext nga twegamba that we don't have. nti no tetuyina, We have little. tuyina katono, We cannot help. tetusobola kuyamba. I can only give you a prayer. Nsobola kukusabira busabizi, I can only listen to you. nsobola kuwuliriza kwokka, But more than that, naye okisukkulumye ku ekyo I cannot manage. sisobola. We are like the widow of Zarephath. Tulinga nnamwandu w'e Zalefaasi. You may even be right Oyinza okuba mutuufu with your little left. n'akatono ko But k'osigaza, God says, naye Mukama agamba even with that little, nti n'aka katono you k'oyina can show love. osobola okulaga okwagala. Even with that little, N'aka katono you can k'oyina use it osobola to okukakozesa love my people for me. okwagala abantu bange ku lwange. Whatever you have, Kyonna it ky'oyina can be used kisobola okukozesebwa to show love okulaga okwagala God's people. eri abantu ba Katonda. Doesn't matter what you have. Si nsonga ki ky'oyina, Whatever you have, kyonna ky'oyina you can show it osobola okiragisa to okwagala, show some love. osobola kikozesa okulaga okwagala. There are many things for taste of love. Ebintu bingi ebiraga okwagala. On Sunday, I was here. Ku lwasande nali wano, I came to second service najja mu saavisi ey'okubiri because I was waiting to go to the radio program at 11:30. kubanga nali nindiridde ogenda ku puroguramu ya radio ku ssaawa So 5 I n'ekitundu. wanted to attend the whole second service. Kakati naye njagala kubeera mu saavisi yonna ey'okubiri. As I started the service, Bwe natandika saavisi, praise and worship is going on. okutendereza nga kugenda mu maaso, One of the ushers came to me omu ku bakebezi najja gye ndi, and said, there is a lady there naŋŋamba waliyo omukyala wali who wants to talk to you. ayagala okwogera naawe, She wants to be prayed for. ayagala kumusabira. Now, I've just started the service Nakatandika and we saavisi, are many ministers. tuli bangi abaweereza, tuli bangi I awo. actually told the usher, Ne mugamba but you omukebezi, can even pray for him. naawe osobola omusabira. But later on I thought, Naye ne I nzijjukira, said, what if I stay in this service? Watyanga ndi mu service what if I stay in this service, naye nga Katonda mulese wali but when I've left God there, ne nfuluma mpola mpola I got out slowly ne ŋŋenda twogera n'omukyala and I went and spoke with a yali lady. ne maama we. She was with the mother. Maama we nga mukyala mukulu yali emyaka nga nkaaga, The mother was about 60 years. yalina by'ayagala okumusabira, There are things she wanted me to pray for her. naye Mukama kino kye yakola, But this is what God did. omukyala n'akkiriza obulokozi ow'emyaka enkaaga. The lady of 60 years accepted salvation. Kati watya nga nsigadde wano, But if I'd remained here,
ndowooza mbu ndi mu service I'm thinking that I'm in the service. naye ng'eri omwoyo gufa. But the soul is dying. Okwagala si ssente zokka, Love is not about money. ebintu bingi There are many things by'osobola okukozesa that you can use okulaga abantu ba Katonda to okwagala. show the people of God love. Omuganyulo ogulimu The first nti benefit bw'olaga okwagala that when you show love, akasumbi tekakalira. your pot will not cease, will not go dry. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Many tests we have. Ebigezo bingi bye tulina. Waliwo omusajja wa Katonda omu, There is one man of God. Mukama yamunteeka ku mutima gwange, The Lord put him upon my heart. ne mulowoozangako, And I thought about ne him. mulowoozangako, And I would think about nga him. takoma kubeera ku mutima It gwange. will not be only on my heart. Olumu mukyala wange n'aŋŋamba, One time my wife told ate me, saayogera na mukyala wange I even didn't speak with my wife. ku mwami ono, naye olumu mukyala wange n'aŋŋamba One day my wife told me nti buli lwe tubeeyo nga tutimba mu decoration that whenever we are decorating, nga tukola emirimu, as we are doing work, oli omwami erinnya lye linzijira. that man's name comes to me always. Jjukira saayagamba mukyala wange, Remember, I didn't tell my wife about this man. n'aŋŋamba anzijira nnyo abeeko obuyambi bwe mmuwa. And he told me, she normally comes to me that we give, his name normally comes to me that we give some help to him. Nti buli kaseera That every time, n'aŋŋamba ate simulowoozaako, and I don't think naye even erinnya about him, lijja buzi. but his name comes to me Nze bwe just. yakiŋŋamba, And when she told me, Nemmanya. and I knew, naye nesooka kukola Mukama ky'aŋŋamba. but I didn't first do what the Lord was telling me. Jjukira nnamwandu, Remember the widow. behold, I Laba have commanded. ndagidde. Kati waayitawo akaseera Now after some time, nga ntandiseko katonotono okuyimirira n'omwami oyo, when I was still started standing with this man, mukyala wange n'aweta ekirooto, and my wife had a dream. ku makya n'aŋŋamba, In the morning she told me, tojjukira omwami oli gwe nagamba that, remember the man I told you about? kyanzijira nnyo mu birooto, That she normally comes, anzijira nnyo nga ntimba. that he normally comes to me in my mind when I'm decorating. Ku luno namuloosa afudde, This time round I dreamt when he's dead. naye wabadde oŋŋamba But you were telling me kyekisa omwami oyo that what has killed that man, tewamuwa buyambi. you didn't give him help. Hey! Ah, it was so bad. Okuva olwo Since then, ne ŋŋamba nti ono I say this one. Mukama amutadde ku mutima gwange olw'ensonga, God has put him on my heart for a era ne reason. mukyala wange And my wife, fena ne tukkaanya we all agreed n'okulaga okwagala that we ought to show love to this person. era tukikola And we do it. mu butono bwakyo In the little we do, mwe tukikolera. that's how we do it. Kye tusobola kye tukola What we can is what we do. mu butono bwakyo. In the least we can, Waliwo emiganjulo there are benefits tuba n'okwagala when we show love, kw'obwa Katonda. the godly love, Twagala Katonda, and we love God, twagala n'abantu. and we love His people. Oluusi eyinza okuba simu yokka, Sometimes it may be a phone, simu. a Olumu- phone call. olumu Mukama yaŋŋamba kubira omuntu essimu, One time God told me call someone, mwanyinaffe omu, one sister of ours, ne mukubira essimu, and I called her. nagenda omukubira When I called her, nga sisita the sister yali ali lubuto was pregnant, naye ng'afunye miscarriage, but she had got a miscarriage ng'olubuto luvuddemu. ng'ali awo yekka mu ruumu, She was alone in the room. musaayi guli awo. The blood was just there in the room. N'aŋŋamba owooluganda, And told me, ndi brother, wano siina nnyamba. I'm here, there is no one to help me. Abikaza teyalina na airtime kuba bambi. I think even she didn't have air time to call. N'aŋŋamba naye olubuto luvuddemu. He told me I've got a Ndi wano miscarriage. sina buyambi I bwonna. have no help at all. Ne mugamba oliwa? I told her, where are you? N'aŋŋamba ndi eno Ndejje. Told me I'm in Ndeje. N'enfuga ne ŋŋendayo. I drove to Ne Ndeje muggyayo. and I got out Ne of there. mweta mu ddwaliro. I took her to the hospital. Yali yakavaamu nanyumiza nga yakavaamu embuto zaali 8 And she- 8 oba 7. She narrated to me that so far she had got 7 miscarriages. Bwe twatuuka mu When ddwaliro we reached the hospital, nanyumisa ebintu ebyo. she narrated to me that Ne story. mpulira ekiruyi. And I felt the fury. Ne ŋŋamba tugenda kusaba. And I said, we're going to Omwana pray. yena gw'onoddamu olubuto olubuto Any pregnancy you conceive, terugenda kuvaamu. it will not get a Ne miscarriage. bamukolako. They Ne operated mugamba her. bw'oddangamu okufuna olubuto And I told her, whenever you conceive again, ombuulirirawo. you always tell me immediately. Wayitawo emyezi ng'ena After about 4 months, N'ambuulira. she told me. ne tusabanga naye And we used to Nga pray nze with her. nsabira eno. I mean, I would pray from my place buli lunaku every day.
Zavangamu ku myezi ng'esatu awo. She would miscarriage at about 3 months. Zonna. All the pregnancies. Emyezi esatu bwe gyawera After the 3 months, nga bweruli. it was still there. N'aŋŋamba lukyalimu. And she told me still N'aŋŋamba there. terujja I kuvaamu. said it will not get out. Neluweza emyezi etaano. 5 months passed. Neluweza musanvu. 7 months. Neluweza munaana. 8 months. Neluweza mwenda. 9 months. Ne bamutwala mu Case Clinic. And they took her to Case Clinic Buganda Road okuzaala. to give birth. Olutalo n'alema okuzaala. And she failed to give Ne birth. bagamba okumusala. And they told her to be operated. Waliwo dokita omuzungu. There is a white N'agamba doctor. tetugenda kusala muntu And he said, we're not going to operate her. ajja kuzaala She's naturally. going to give birth naturally. Ne wayita ennaku 2 oba 3. After about 2 or 3 days, Bamujja mu labour ward ne bamuzaayo waggulu. was being taken from the labor ward. Omwana yamuzaala. She gave birth Kati naturally. omwana wa myaka 7 The ndowooza child omukaaga. is now about 6-7 years. Naye yali simu yokka. But was only a phone Okulaga call. okwagala tekyetaaga ssente nnyingi. Showing love doesn't need a lot of Essimu ya money. siringi nga 3. A phone call of about Ye yatandika 300 shillings olugendo olwo olunene. is what began that great journey. Katonda agamba. God says, Munjagalire abantu love bange. for me, my people. Behold, I Laba have commanded ndagidde namwandu a widow akuliise. to feed Kati you. Mukama yalagira. Now God commanded Lubega akuba essimu. that Lubega give a phone call. Ayinza okuba yagamba omukyala. Perhaps he told the lady Nti raba. that see, Ndagidde Lubega. I've commanded Akulira Lubega essimu. to give you a phone call. Watya singa saakuba ssimu. But if I had not made that phone call, what would have happened? Just kirowoozeemu. Just think about Essimu it. bw'eti. Just a phone call. Kati omukyala oyo munywevu mu bulokozi. Now she's so firm and established in salvation. Ate kino kye kyewuunyisa. And amazingly, Nti ku bikwatagana ne I have commanded. concerning the instructions in Bwe Kulagide bikwatagana ne kino nti ndagidde gundi. that have commanded someone, Biriko ebintu bibiri. they're about 2 things. Ekisooka. First of all, Katonda takusindika that God does not eri send you mikwano gyo gyokka. unto only your friends. Nedda. Yamuleetera omuntu gw'atamanyiiko, a total stranger. He brought a total stranger, omuntu gw'atamanyiiko yadde. Eriya yali total stranger eri omukazi. Elijah was a stranger to the widow. Tamumanyi nako. Doesn't know anything about him. Oyinza okuba olowooza. Perhaps you think Banaakusindikira bana ba famire yo that they will bokka. send you people from your family. No. Nedda. Ono yali nga tamumanyiiko He wadde. didn't know him at all. He was a stranger to Ye her. agaperavu gye Kwe twogerako. kwagala kw'Abakatonda that we are speaking Olaba about. omuntu okwagala. You show someone Nga love tamumanyiiko. when you don't know anything about them. Oluusi nga namulabe wo. Even sometimes they could be your enemies. Basindika Eriya. They send Nga Elijah. talina kyamumanyiiko. Didn't know anything about this Olumu widow. ajja sindika mulabe wo. Sometimes they'll send your N'agamba, enemy. I've commanded. Agambe nti nkulagidde. Kati bw'oba okyali mulavu eri Firiya. Now if you're still Eya mania. in that Eya Syrian Eros. mania love, Ey'okweyagala ne famire yo. in those other kinds of Olowooza love, banaasindika ba and UCC you think bokka. they will send people from only UCC Oli or your family. omukyala gwe mbaga bwe tasabira na mu UCC. The lady I told you about was not from UCC. Kino kye kyewuunyisa. This is what is Ebiseera amazing. ebyo yalina mu Katuliki. That same, she was even a Catholic. Kati mulokole. Now she's born again. I've commanded. Nkulagidde. Not only to your family. Si eri family yo Not yokka. only to your friends. Si eri mikwano I gyo can gyokka. bring a total stranger. Nsobola okuleeta omuntu gw'otamanyiko yadde. Ng'oli Abu Dhabi. When you're in Abu Dhabi, Bakulaga omuntu ali they are Uganda. showing you someone is in Uganda. Ng'oli Oman. When you're there in Oba Oman Qatar. or in Bakulaga Qatar, omuntu ali mu they are Australia. showing you someone is in Australia. Pawulo yagamba And olumu. Paul said one Kiwe time, nabadde mu kwolesebwa. when I was in the trance, Nendaba aba Makedoni. I saw people from Macedonia, batuyita. and they were calling Nga bagamba us, mujje mutuyambe. telling us, come and help us. Total strangers. Nga bagenyi tebabamanyi yadde bantu And balya. Paul said, Era Pawulo I'm agamba, going to Macedonia. ngenda eri e Macedonia. You don't need to know those people. Teweetaaga kumanya abantu If you are abo. to show love, Bw'oba olina okulaga just show okwagala, love. laga Even if they are okwagala. not born again, Newankubadde nga si balokole, Show love. gwe balaga okwagala. they may have hated you. Bayinza okuba nga baakukyawa, Show love. gwe balaga okwagala. They may have this. They may have,
treated you in the most cruel way. bayinza okuba bakuyisa mu mbeera embi ennyo enkambwe ennyo Show love. gwe balaga okwagala. Bayinza okuba bakunyooma Maybe they despised you kati ng'ofunye and now you are somewhere. balaga Show okwagala. them love. Bayinza okuba bakugoba. Maybe they cast you away Mukama agamba and God says osobola okubalaga that okwagala you can show them love. ne batuuka n'okulokoka. They even get saved. Eriyo abantu abatukola ebintu The people who do us things nga kizibu okubaagala. when it's very hard to love them. Nga kizibu okubaagala. When it's very hard to love them. Waliwo oli yatwala ssente zange namubanyumizaako wano. There is someone I told you about, he took my money. Nga tukola bizinesi naye. We were making a business with him. Ssente zonna n'azitwala. And he took all the Ate money. ye teyateekamu ssente ne. And yet he didn't invest any Nze money. nateekamu ssente. I invested the Ye money. n'ateekamu ebiseera. And for him, he put in his Nga time. tugenda gaba n'amagoba. As we're going to share the profits. Ssente zonna n'azitwala. And he took all the money. Nawayita emyezi 9 After about 9 months, talina kye yali ampadde. there was nothing had given me. Ate nga mulokole. And yet he was born again. Nga yakulira n'okusaba mu kkanisa. He was even the one leading prayers in Nga church. bw'akwata omuzindaalo. When he gets hold of the microphone, asaba n'ettaka ne linnyenya bwe he can plant, even the ground can shake. n'enfiirwa ssente. I lost my Bwe money. nafuna accident When I got an accident, abantu bangi bajja okundaba many people came to see me. teyajja kundaba. That brethren didn't come to see me at all. Ate yajja n'asuubula kumpi ne we nnali. And yet he came and N'asuubula mu bought ssente zange. and he bought money from my, he bought things from my money. N'addayo eri gye yali And he akolera. went back where he was Nga working. tazze nakugamba nti owooluganda nga walabye. He didn't even come to console me. Nali ndi ku point ya kufa. I was at the point of death Abantu nga bajja. when people were coming Era nga naye yamanyi. and even Ne knew. mukwano gwe nga yamugamba. When even his friend told him Lubega ali ku that kitanda. Lubega is bedridden, he's about to agenda die. kufa. He's about to die. Teyajjayo. He didn't come. Bwe naddamu okumusinkana. When I met him the next Nga mmaze time, okuwona. after getting healed, N'agamba Mukama he yeebazibwe. told me, praise the Lord. Byonna twabiwulira. We had all, Naye Mukama yeebala komezaawo. but we thank the Lord he has brought you back. Ne bikoma awo. And that was the end. Omuntu bw'atyo si mwangu kwagala. Such a person is hard to be loved. N'atuuka n'ankubira essimu nga wayise emyaka ng'ebiri. Even called me after 2 years N'aŋŋamba. and told me, Lubega nina amawulire amalungi. I have good news. Ne ndowooza. And I Nti thought amawulire amalungi. that the good news Agenda kuppa ssente is zange. going to give me my money. N'aŋŋamba Lubega. Told me, Lubega, Ngenda kuwasa. I'm going to get married Era nzija. and I'm coming Omperekereko. that you escort me. Tugende ewa ku buko. We go to the in-laws Bateese emmaali. so that we Ne mpulira ng'empiso agree. zinfumita. And I felt as if thorns were going Tuli through me. balokole ffembi. We are all born again. Yakulira okusaba. He leads prayers. Si kyangu kwagala muntu It is bw'atyo. not easy to love such a person who hurt you. Nali neerimba nti namusonyiwa. I deceived myself that I'd forgiven him. Naye nawulira empiso nga But I zinfumita. had as if thorns were going through me. N'aŋŋamba tugende ku buko. He was telling me we got the in-laws. Ne mugamba kale tujja kgenda. I told him we shall go. Naye nga neeyisaako. But it was just a by the way. Olunaku ne lutuuka. A day came. N'ankubira essimu. He called me. N'aŋŋamba tuli mu baasi tujja. He told me we're in the bus, we are Naye coming. abooluganda banneebuzaabuzizzaako. But the brethren have all gone away from me. They've Kati forsaken me. nzizeyo na babiri. Now I've come with only 2. Naawe otwegatteko. Join us as well. N'agamba naye tetulidde kya breakfast. And he told me we've not even had Kuba breakfast tukedde nnyo. because we come early morning. Naye bwe tujja, But when we come, fumbayo ekyokulya. prepare for us something to Oba eat. si kyo, Or else, funa we tunaalya mu restaurant. get somewhere we shall eat from a Naye tetulina restaurant. ssente. But we don't. Exactly nga ndi ku kituuti kyekwe njogere. Nanga nti gw'oba otusasulira tetulina ssente. And he said, we don't have money, you don't pay for us. Yali wa mazima. He was Era honest. bwe yatuuka And when he ne reached, mbatwala mu restaurant Kawempe wali. I took them to Kawempe in a restaurant Lugoba. in Ne Lugoba. tulya breakfast. And we had Nanga breakfast. nti owooluganda nagambye. And he told me, I told you we don't have money. Ne nsasula ssente And I paid z'abantu bana. for 4. Ne tugenda ku buko. Twagenda Kamwokyawo. We went to Kamwach at the Kuba in-laws. bali beeri Bufumbira naye twakolera wano Kamwokya. Because they come from Western Uganda in Ufumbira, we went to Ne tuteesa Kamwach. emmaali. And we agreed Bali olwanda on the bako. bread price. When they saw me, Abako. the Bwe in-laws, bandaba n'olubuto lwange. when they saw me with my Ne bamanya ono stomach, ye mugagga. they knew they Ne were rich. banjoka banyiga. Then they pressed us. Twagala ente bwe ziti. We want such cows. Nga nze neegayirira. And it's me who is just, Bataata muyambe. please in-laws help Abaana us. baakatandika. They are just Muyambe beginning. musaleko. Neegayirira ani? Oli
I'm beseeching on behalf of the Bwe other twogera who hurt me. okwagala, When we speak about love, twogera okwagala nga tetusobola kulambula omuntu we waffe, speak about love. naye eriyo omwoyo omutukuvu There is the Holy osobola Spirit. okumuyita You can call upon n'akuyamba him, okwagala Katonda and he hopes you to love God ate n'abantu. and to love his people. Mukama yeebazibwe, Praise the Lord. Mukama akuwa omukisa. Amen. Come God up, bless warm you. us. God bless you. Ne tuteesa emaali And then we made Abako ne we bakkakana. agreed on the bride price. ne tuva mu nte nga 12 Then from 12 ne cows, tudda mu nte ndoza zaali oba nnya then they they allowed us to bring 4 cows. ne bamala ne batusaavinga emmere And after they served us food, ne tulaba n'olunaku olw'okwanjula and even the day of introduction olw'ogenda eri mu west to go into the western. bwe twafuluma wabweru Now when we got out, nga tuli awo ku Kobil ku petrol station as we at Kobe petrol station e Kamwokya at Kamocha, n'aŋŋamba nti owooluganda and he told me, brethren, okikoze bulungi nnyo you've done it so well. kikoze bulungi You've done it well. Naga- era tugenda katugenda kwanjula And he told me, now we are going the Naga- introduction, naye nninda contribution yo but I'm waiting for your contribution. ne balinnya ne baddayo And then they drove and Naye went bwe back. namala ekikolwa ekyo But after that omwoyo act, mutukuvu bwe yannyamba when the n'enkikola Holy Spirit helped me to do it, nawulira nga nsumulukuse I felt when I got released. nakatuli bamukwata And up now, I've been set free. We are friends. kuno okwagala This tulina love, okukaabira omwoyo we mutukuvu have to call upon the Holy Spirit. yensonga lwaki yatuweebwa That's why it was given to ne us. mu mbeera That enzibu even the hard situations, atuyamba ne He twagala hopes as we cry to Him and Behold, we love Lava. I've commanded the Ndagidde widow at namwandu Zarephath ali Zarephath to feed you. okuliisanga. kati bagamba oli omwami Now they told that gentleman, Ndagidde Lubega. I've commanded Lubega, mujja kgenda naye you're going to go with him. mukama tafaayo oba yakola ki God doesn't mind what he did to ye you. takolera mu ebyo He doesn't work in the alina past. engeri gy'asasulamu There is a way he pays. alina engeri There gy'asasulamu is a way he naye pays. gwe toyingira mu nkola But you ze cannot get into his criterias. asobola okusindika mulabewo He can't send your asobola enemy. okusindika stranger He gy'oli can't send a stranger to you. asobola okusindika omuntu He yenna can't send anyone. ekyokubiri The second thing, bikwatagana naye ng'asindika abantu concerning to issues of sending people, asobola okusindika he can't send naye someone ng'akimanyidde ddala bulungi when he knows nti osigazzaawo katonda that you have little. naye n'agamba But he says, wadde olina katono however much you have little, laga okwagala show love. bw'onna omala okwagala After showing love, olunyiri lwa 14 ne lujja and verse 14 comes olwagambye that said, tuluddemu tulusomye let's read it again. 18:14 lugambye lutya ng'omaze okulaga okwagala After showing the love, Basekabaka ekisooka 17:14, n'agamba atya kubanga bw'atyo bwayogera Mukama Katonda wa Isirayiri nti eppipa y'obuta terikendeera, Terikendeera. so n'akasumbi k'amafuta tekaliggwaawo. eryani Unto who? eri oyo amaze okukola Unto okwagala someone who has already done the love. osanga bano abaweereza be natandise nabo Now if we find the first ajja ministers, kubuuka na verse 14 they will go to verse 14 akugambe and tells you mukama akugamba that God is telling omuweereza you, wa mukama give the servant of kubanga God, bw'omuwa because when you give, akasumbi your bin, tekajja kkalira your jar will not si cease. bwe bityo Not like that. asobola okusindika abantu He can't send people ng'akimanyi bulungi when he knows nti olina katono that you have little. naye akugamba But he tells you, kozesa ako use that. kozesa essimu Use the phone olage okwagala and show love. kozesa time Use the time owulirize omuntu and oyo listen to that person oyogere naye and talk to them. nja kuwa ebigambo I'll give you words ebinaamuwonya that will heal naye them. waayo time yo But give in your time. kyova laba baatusooka That's why our forefathers, baalinga babeera wamu they were always in unity. tebaalina mbu kino kyagundi They didn't have that this one was for so and so. byonna They byali byabwe didn't have bonna personal things. All things were theirs. omuganyulo ogwokubiri The second benefit, nga ŋŋenda okumaliriza as I'm going to wind ndowooza up, emirala ndigyogerako bwe ndikomawo I think I'll talk about the other benefits when I Ziri come nga back. mukaaga. There are about 6 benefits. naye kinangasa ki okuboogera boogezi nga tetugisomyeko bulungi But what will it profit us? remember if we eno just speak? class This is a class. kanjogereyo omulala gumu Let me speak about one other benefit. bwe ndikomawo When I come nga back, twogera emiganyulo emirala we shall speak about the other naye benefits. omuganyulo omulala gwe tuyinza okwogerako The second benefit we can talk about, okwagala that love kuggulawo katonda okwerabikira opens, okay god manifesting himself to you I don't know how we can
opens up God's manifestation to you. okuyita mu kwagala asobola okukulabikira Saasobola akulabikira okuyita mu kwagala Katonda akulabikira. Mukama akumpeera omukisa. Amen. Thank you very much. Through love, okuyita mu kwagala God manifests himself. Katonda akulabikira. That's the second benefit. Gwe mugwaniro gw'okubiri. Oyagala nnyo Katonda akulabikire Do you want God to manifest himself to you ng'asula wuwo, when he resides at your place? ng'abeera naawe ayogera nawe buli When he's kaseera. always with you, speaking with you every Kino time? kye tuwulira nti nno Mukama n'angamba, Mukama n'aŋŋamba. These things we hear that someone say, God told me, God told me, God told me. Show love. Laga okwagala. Agape love. Okwagala kw'obwa Katonda. John 14:21. Yokaana 14:21. Whoever has my commandments and keeps them, Ayina ebiragiro byange n'abikwata. it is who loves me. Oyo nga yanjagala. So tuwulizaawo. Whoever has my commandments and keeps them, Oyo ayina ebiragiro byange n'abikwata. it is who loves me. Oyo yanjagala. Okwagala Katonda. Loving God, Nali njogera wano. I was speaking sometime here, Kusingawo nnyo okuwanika emikono. that is much more than raising up hands to God N'okufukamira. and kneeling down N'okusabanga buli lunaku. and praying every day. Kisingawo nnyo. It is much more than that. Kisinga nnyo kukaabanga amazima. It is much more than crying. Byonna si bibi. All those things are not Byonna bad. birungi. They're good. Naye whoever has my commandments and keeps them, Naye oyo alina ebiragiro byange n'abikwata. it is he who loves me. Oyo nga yanjagala. He's just looking out. Atunuulira, anoonya. You have my commandments? Olina ebiragiro Are you byange. keeping them? Naye obikwata. You are loving me. Gonjagala. Are you keeping them? Obikuuma ebiragiro byange. Mildred. Mildred. Are you keeping them? Obikuuma ebiragiro byange. Then you are loving me. Olwo nonjagala. Then he goes on to say, N'addamu and ng'agamba, he who loves me anjagala will be loved by my Father, anaayagalibwa nga kitange. and I will love him Nange nnaamwagalanga. and manifest myself to him. Nnaamulabikiranga. And he who loves me Oyo anjagala will be loved by my Father, anaayagalibwa kitange. and I will love him. Era nange ngenda This mwagala. was Jesus. Ono yali Yesu And mwene. not only love him, Si kwagala I will yekka. manifest myself to him. Nange nnaamulabikiranga. You want God to manifest to you? Oyagala Mukama akulabikire. Show some love. Laga okwagala. Agape love. Okwagala kw'obwa Katonda. Both to God Eri Katonda and his people. n'eri abantu be. It's just like that. Kiri bwe kityo, kyangu nnyo bwe kityo. Just imagine if President Museveni says, I want to manifest myself to you. Gwe teeberezaamu nga President Museveni yagamba nti njagala kukulabikira. I want to be coming to Kasubi Church UCC. Njagala kujja e Kasubi ku UCC. Every Sunday I want to fellowship with you. Buli lwasande njagala kuŋŋaana nammwe. Just imagine it's the president saying Gwe that. teebereza nga omukulembeze yagamba bw'atyo. UCC will be having fame all over the country. UCC yenna egenda kumanyikibwa mu ggwanga. Biki ebiro ebibaawo nga president asabira no buli Sunday? Security yeeyongera. Oyogedde. Security The yeeyongera. security is so much. Gyo gyonna miganyulo. All these are Biki benefits. ebirala? Security, obukuumi Obukuumi. obwa waggulu Obwa ennyo. waggulu obwa SFC. Tetwogera ku polisi y'ekikoni. We are not talking about the police of Chikoni. SFC ebeera wano. It's SFC around. Ekirala. Abalabe batya. Teri asobola kwanganga kubba. No one can come here to Teri steal asobola kujja kuba because bbomu the wano. security is Nga high. president asabira wano buli Sunday. Amen. Ekitiibwa. Honor. Okukulira bulizi nti afu osabira mu UCC. When someone hears that you pray from UCC, Muli president where the mwasabira. president prays from? Bane nga mwesiimye. Oh, you're so honored. When can I come that said? Obugabirizi. Provision. Nga president asabira wano. When the president prays from Kyali here, twetaaga miliyoni 7 ez'ettaka we need lyaffe. 700 million for Olwo kiba Takaya. kikyali kizibu afuwa. You think no? It cannot be. Sobola kubeera kizibu nga president asabira wano. The word says, Ekigambo kigamba whoever loves me buli will anjagala be loved by my Father, agenda kwagalibwa and I kitange. will love him. Nange nja Not mwagala. only that, Si kyo I kyokka, will manifest ngenda myself to him. mulabikira. And when he manifests, Era bw'akulabikira, the glory, the ekitiibwa, protection, obukuumi, maximum security,
obukuumi obwa the waggulu, provision. obugabirizi. No disease can come to you. Teri bulwadde buyinza No kutuukako. demon can cross your path. Teri mizimu gyonna giyinza okukusala maaso. Mukulu mutunzi yali atugamba wano Mr. Mtuzi was telling us one time that they are angels nti waliwo who are bamalayika just there to guard the presence. abali awo abakuuma okubeerawo, bakuuma kubeerawo. And they are angels Era waliwo who bamalayika guard where the ark of the covenant is. abakuuma wali essanduuko ya Mukama. They are cherubim. Waliwo And bamalayika, seraphim. waliwo bakerebi ne baserafi. Some of them just surround the church. Abamu beetoolola kanisa, Just surround the church. beetoolola kanisa. Another set, Waliyo ekitundu they are ekirala right within us. nga bali wano mu masekati Mingling gaffe. with us. Bali wano bali naffe. You will be missing on all that Ogenda kuba ng'osubwe if you don't have agape love. bw'oba tolina kwagala kwa Bwakatonda. That's why David is saying, Yensonga lwaki Dawudi though agamba I walk in the shadow of the valley of death, newankubadde ntambula mu I kisiikirize fear no ekyokufa, evil, sirina kabi for thou keetya, art with me. kubanga gw'oli Because nange. David knew Kubanga Dawudi yali that even if he's amanyi walking in the shadow of death, nti newatambulira mu kisiikirize there is nothing to ekyokufa fear, tewali kyakutya because kyonna, he's surrounded kubanga yeetooloddwa by the angels. ne The bamalayika. presence Okubeerawo scares off people, kutiisa abantu, The presence okubeerawo scares off enemies. kutiisa abalabe. When Moses came back Musa bwe yakomawo from the mountain ng'avudde ku lusozi after meeting God, ng'amaze osisinkana the Katonda, Bible says Bayibuli that egamba Moses nti had a Musa lot of glory on him. yalina ekitiibwa ku And ye. people said, Abantu ne bagamba, what did people say? Let's preach together. abantu ne bagamba, People said, bantu ne bagamba, tubulire ffenna kye kyaliwo. what happened? Nti ekitiibwa ekiri ku ye kitiisa abantu, Ne kibatiisa. bamugamba batya? Ne bamugamba nti gwe abayogeranga ne Katonda totusemberera. Totusemberera. Don't come Ne near us. bamugamba They told nti him bw'ojja gye tuli, that when you come to us, teekako akantu put something, put a garment, kubanga tetusobola kutunula mu maaso. because we cannot look at Waliwo you. ekitiibwa There is a glory ekibeera naawe. that is with you. Katonda oli mu kubeerawo. When you're in the presence of Waliwo God, ekitiibwa there is the nga glory n'omubi that even the nga enemy, n'omulogo that when evil and agamba sorcery, vaawo mu they maaso. say you go away from me. Waliwo omuliro gwe There is mpulira. a fire I'm feeling. When you love me, I Bw'onjagala will manifest myself to ngenda you. kukulabikira. Agape love. Okwagala kw'obwa Katonda, Loving God. okwagala Katonda, Loving his people. okwagala abantu be. Kibanjagalira abantu Love for me bange. my That's people. what he told me. Kye yaŋŋamba That tell me. nti nno bagambe, Tell them nti nno to bagambe love my people for me. munjagalire abantu Kyova bange. bankyesibyeko. That's why I cling on to Oyinza it. ogamba talinayo birala. You may think I don't have other things to preach. Ebyokubuulira mbirina bingi. I have many things to preach Mbirina about. bingi. I have a lot. Naye kino But yakiŋŋamba. this one God told Ye me, mwennyini. He Himself, Nkugambe that I've told you, munjagalire that I should tell you abantu that bange. love for me, my Agenza people, otunuulira He considers ng'okwagala kwaffe kwawola. that our love became cold. Benefit number 2, Omuganyulo which we have been gw'okubiri. seeing, that God will manifest himself to Nti you. Mukama alabikira eyo abamwagala n'abagala abantu be. And when he manifests, Era bw'alabika your song changes. Your song. oluyimba lwo lukyuka. When he's manifesting to you, Bw'akulabikira, bwerabikira Musa, when he manifested to Musa Moses, teyasigala kye. Moses didn't remain the same. Bwerabikira Sawulo, When he manifested himself to eyali Saul, Sawulo, the one who was Saul, yafuuka Pawulo. he became Paul. Bwakulabikira, When he manifested to waliwo you, ebirina okukufaako. there are things that have to go from you to leave you. Kyateeka It is a must. Sawulo, Saul, nakati kyali Sawulo, he was not Saul, erayiganya the kanisa, one who was persecuting the kati nga church. yabuulira He enjiri, was now the one preaching the kubanga gospel yamulabikira, because he manifested himself eyali to him. ayiganya abalokole. The one who was persecuting the Kati born nga again, yabaagala, he was the one who loved them. bwakulabikira, When he manifests to omugenyi you, omulala, another benefit, obulamu obukadde the old life bulina okugenda. has to go.
abamu tulemeddwa ebintu okubyejjako Some of us, we've clung with some things. tutambula nabyo We walk with waliwo them. ebitulemeddeko There are things that have clung with us. ng'okulimba When kukulemeddeko deceit is always with you. obwenzi bukulemeddeko When you're always fornicating. kyekirala ng'obukyayi bukuli munda When hatred is within ne you. bw'osaba Even tebuvaawo when you get that prayer doesn't go kkiriza away. ofune okwagala Permit to get love. okwagala kwa The katonda agape love. okw'omwoyo omutukuvu The love of the Holy Spirit ng'ekirabo as a gift. ebintu ebyo Those things, tebisobola they kuyimirira cannot stand awali puresensi ya where mukama the presence of God is. bwe naakomawo When I come back, tugenda kulaba benefits endala nnya we are going to see the other 4 benefits. tulabyeko bbiri zokka We've only seen 2. bwe naakomawo When I come back, twongere ku benefits we shall add on these naye benefits. kyenkubuulira But what I tell you, benefits z'amaanyi nnyo the benefits are so important and era nsaba powerful. katonda akuyambe And I pray that God helps you, okaabire omwoyo omutukuvu that you cry unto the Holy Spirit, osobole okubala ekibala ky'okwagala that you can bear the fruit of love. kubanga ku bwaffe tetusobola Because on our own we cannot. nali sobola kwagala mwami oli yankola bw'atyo I was not able to love such a person who had hurt me singa nali mu maanyi gange if it was in my own strength. naye ku bw'omwoyo omutukuvu But by the power of the Holy Spirit, tusobola okukola we ebitasoboka can do the impossibilities. bayibuli egambye The Bible says ebitasoboka eri that abantu the impossibles to go to men, biyinzika eri they are katonda possible unto omwoyo God. omutukuvu ekyamutuweesa That why the Holy Spirit was given to us, ekyatuweesa omwoyo that's omutukuvu why the Holy Spirit was given to us. ebitasoboka eri abaana The b'abantu impossibles unto sons of men, biyinzike they should be possible kubanga tulina omukwano because we have a friend, tulina muyambi we waffe have a helper, katonda waffe our God, tutambula naye ku nsi the one we walk with in the gwe bayita world, omwoyo called the omutukuvu Holy Spirit. oyo agenda otuyamba He is going to help okuba us n'okwagala to have love ng'ekirabo kya katonda as a gift of okuba God, n'okwagala to have love okuva eri katonda from God, twagale to katonda love God twagale n'abantu and to be love His people, tusobole okubeera abaana that we can be children abakatonda of kuba God, katonda kwagala because God is love katonda kwagala and God is love. takiri bubeezi Is not just it, okwagala yeye love is Him. mukama tukwebaza Father, we thank you. twogera ebigambo bino We add these nga words tumanyi bulungi when we know nti okwagala okw'obwakatonda that the godly love okukwagala n'okukola ebiragiro byo to do your instructions kizitowa nnyo is very bwe heavy tubeera mu mubiri when we are mu carnal maanyi agaffe in our own naye strength. twebaza And we thank you olw'ekirabo for the gift eky'omwoyo of the omutukuvu Holy Spirit ekyatuweebwa that was given ti to us, olw'omwoyo omutukuvu that by the Holy Spirit naffe bennyini we ourselves, twafuuka abaana we became children era tubala ekibala and we bear the fruit eky'omwoyo of the omutukuvu Holy Spirit. nga mu kibala ekyo In that fruit, ebimu ku birimu some of the kwe benefits kwagala is love. tuyambe Help us, omwoyo omutukuvu Holy Spirit, tuyambe help us otukyuse to change us. o katonda waffe Oh, our fuka God, mu mitima right gyaffe in our hearts, okwagala the love kw'obwakatonda of God ng'oyita mu mwoyo through the omutukuvu Holy Spirit, fuka mu mitima gyaffe pour in our hearts. waliwo abatukola ebintu That those who hurt us, nga kizibu when okubaagala it's hard to love naye bwe them, tuba naawe but when we are with you, tusobola we can okubaagala love them. bwe tuba n'omwoyo omutukuvu We give us the Holy nga Spirit yatuyambye who help us tusobola okutambula to be able to nga walk tulina when okwagala we have love okw'obwakatonda of the godly love. katonda waffe Our God olwaleero today, kituweebwe give us ekirabo kino that gift. omwoyo omutukuvu Holy Spirit, ye gwasobola you're the one okunyamba who can help me. gwasobola You okunyamba can help me okubala ekibala to kino bear this fruit, kubanga nkimanyi because I bwe know ndikomawo gy'oli that when I come ojja to you, kubuuza you will ekibala ask for the fruit ojja kubuuza You ask ekibala the fruit ekyokwagala of love. abantu bonsindikidde The people you've sent to o me, bannamwandu all the b'esalifu widows of tuli wano Zarephath, mukama we are here, Lord. otusindikidde When you b'eriya sent to us by waliwo Elijah, abantu the people botusindikidde you're sending naye us, tuyambe but mukama help us, Lord, tubalaga okwagala to show them love. tuggyemu endowooza Take us the ti mindset nsigaza ka mwana that I wange have only little, siina kingi that I have nothing. tuggyemu endowooza Take the mindset from us ey'okweyagaliza of ffekka being selfish. tuggyemu Take endowooza away the mindset ekigambo kyo bwe kinajja that when your word comes, katonda nga bw'ali as omulamu the Lord lives, akasumbi kaffe that our jar tekaakalire will not cease Mu dry. linnya erya Yesu. In the name of Jesus, tukwebazizza we thank you. kulumizibwa Be era glorified olw'ekitiibwa and be kabaka wa glorified, bakabaka King of kings. mu linnya erya In yesu the name of Jesus, mwetusabidde we've prayed. amiina Amen. era amiina Amen.
Mukama akumpere nnyo omukisa. May God bless you so much. Okuwaayo tugenda kuwaayo. We are going to be offering. Ennamba zizo ziyita ku screen. The numbers are over the screen. Tuweeyo. Let us give in Tuleme okunnyogoga. so that we don't become cold. Omulimu guno nagwo gugende mu maaso. So that this work also continues. Ennamba zizo ziyita. The numbers over the screens. Ndowooza abali online muziraba. Those online you can see them on your screen. Naye era abali ku radio. But those on the Ayinza radio, okubaayo omupya nga zzereero. perhaps there is someone new has come. Afuwa omuyambeko tuzisome. Mikono Mukama yeebazibwe. Tugenda kubanga tuwaayo. Era zino ze namba zaffe ze tuweerayo. Kwe tuweerayo ebiweebwayo byaffe. Eya MTN 0785 058 540. Njiddamu 0785 058 540. In English 0785 058 540. Eya Airtel 0706 540 102. Hallelujah. Kanjiddemu 0706 540 102. Amina. Amen. Onkya Lwakutaano Tomorrow is a Friday. tuba ne family service. We have a family service Okuva ku ssaawa 10 from 4 p.m. n'ekitundu 4:30 p.m. 10 n'ekitundu 4:30 p.m. tuka ku ssaawa 12 up to 6 p.m. jangu ogibeeremu bw'oba osobodde. Come and be a part of it if you can. Ate ekiro And in the night, tuba n'ekiro we have a night ekyokusaba. of prayer. Twongera okukubiriza We continue to urge you. tojja mu Do kyaki not come in the church. sigala eka. Remain home. Tumanyi nti twagala nnyo okubeera wano, We know that we always like being in church. naye ate bakama baffe abatuwa ebiragiro ebyo But our top leadership, tubigondere. let's obey the Abaweereza instructions. bokka banaaweereza mu saavisi be babeerawo. Only the ministers who want to minister in the night are the only ones So, permitted to be tukwegayira here. mukwano, So we beseech you, friend, ekiro beera eka, in the night be home. otulindire ku online. And you wait for us from Otulindire online. ku radio. Wait for us on the radio. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Olukuŋŋaana lwaffe olw'omuntu w'omunda Our inner man conference lujja nga Desemba 26 is coming December nga 26th. tutandika. We shall be N'omwaka commencing. guno weetuli And this year we are there as well. wiiki yonna The whole week okutuuka ku 31 up the 31st. tukubiriza We urge you, weeteeketeeke. prepare yourself. Naye ate nga weetegeka But as you prepare yourself, tetugenda suza bantu, we are not going to accommodate people. tujja kujjanga We shall be coming tuddeyo and ewaffe going back mu home bifo byaffe. in our place of Tukusaba residence. weeteeketeeke Prepare yourself otandike okubeera kitundutundu and you start to be a part ku lukuŋŋaana olwo. of that conference. Tuzzeeyo ku musingi We gwaffe. have gone back to our foundation, Omuntu w'omunda the inner man azibbwa that obujja has been renewed. gwe tugenda okubeerako. That will be our theme. Gwe mutwe. That is the Eyo gye theme. twatandikira. Where we began from, Tuzzeeyo we have gone back. tukikyalidde nate We visited it again mu linnya erya in the Yesu. name of our Lord Jesus Christ. Okuzimba kugenda mu maaso. Building is continuing. Tuzimbe project. Tuzimbe project is ongoing. Tuzimbe kanisa empya. We are building a new church. Tukubiriza. We urge you Mukama nga bw'akuwa that omukisa, as the Lord blesses you, ate gabanako n'obuweereza. also share with the ministry. Amiina. Amen. Ng'oli mu kiyumba As you're there in the house, mu Abu Dhabi in Abu ne Dhabi, mu Oman, in Oman, ng'oweereza sente ez'okukola ebirala, as you're sending money to do other things, ate ne Mukama muweerezeeko. please send God as well. Olumu Mukama yayogera n'agamba, One day God spoke aside muli mu nnyumba ezinekaaneka, that you're in glittering naye houses, kanisa yange eri mu matongo. but my house is desolate. So tuzimbe project tugikwatire wamu. So let us support together that Tuzimbe project. Konna k'osobodde Whatever you can. osobola ku namba zaffe era On kwoweereza the same numbers you can send. n'ogamba nti no tuzimbe And you project put a reason that is for zijja Tuzimbe. kukozesebwa It bulungi. will be used well. Mukama naye anaakuwa The Lord omukisa. will also bless you. Mukama batuweere nnyo May omukisa. God bless you so much. Era awamu n'ebyo And with simanyi obeere kye that, twerabidde, awamu n'ebyo n'ekisa may the grace kya Mukama waffe Yesu Kristo of our Lord Jesus Christ n'okwagala kwa and Katonda the love of God n'okussa ekimu and the fellowship okw'Omwoyo of the Omutukuvu Holy bibeere Spirit naffe be with ffenna us all n'eri abooluganda and to bonna other brethren emirembe egitaggwaawo. now and forevermore. Amiina. Amen. Tubaagala We nnyo love you so mu much linnya erya in the name Yesu. of our Lord Jesus Mbadde Christ. Lubega Fred Patrick I've been Lubega Fred Patrick ne Afua Kagoya with Kagoya ate Alpha ne Mildred and mukwano together with gwaffe. Mildred our Mukama sister. abatwagalire, May God love you. lagako omuntu Show okwagala love to
someone. lagako omuntu Show okwagala. someone love. Mukama bw'alina ky'ayogedde If God has spoken something, kiteeke mu nkola, put it in olaga action okwagala, and you show ne love. Mukama n'akuwa And omukisa God will bless you. era n'akweraga And He will manifest mu Himself Kristo to you Yesu. in Christ Jesus. Amiina. Amen.